tubeera ffenna twogera bingi ebyokukaaba mu nsonyiwe ekyo kintu kyange ntambula nakyo mu nsonyi. Mbaniriza olunaku olwaleero si mwogezi nnyo kubanga ndi emotional nnyo. Ebigambo we nalitadde ebingi ate nkaaba nnyo. Mutandise n'okuntuma erinnya ly'omukaabi naye ate sina wejja kyewala kubanga byempiseemu okutuuka wendi bibadde bingi. Okubanga tuuse wano we tutudde terubadde lugendo lutono nga woomanya emirimu gyonna egiri eyo nti gyonna gibeeramu okusoomooza n'okuyimba bwe kuli nakuyingira ndi mwana muto naye kati nvuzeemu siri mukulu nnyo naye kale woli omala nja kusooka bebaze mwenna bannamawulire abali wano olwaleero mwebale nnyo okwoshinga kontenti wa Carol. Nsiimira ddala nyinza okuba siina ssente za bbawa mwenna naye ate nsiima nnyo byemunkoledde oba byemunkolera. Nja kusooka era neebaze basaponsers bange abazze on board ne mujja ku konsati yange nomugamba Carol tugenda kutambula naawe. Mwebale nnyo okunzikiririzaamu. Nja kuzzaako Team Carol Natongo. Mwebale nnyo pushinga music wange. Mwebale nnyo obutakoowa kubanga n'okupushinga omuyimbi ng'otayogera naye buli lunaku si kyangu. Mbasiima nnyo kyonna kimungattako. Ngenda kuzzaako bayimbi bannange. Bayimbi bannange abali wano olwaleero mulimu ebiti bibiri. Ngenda kusooka famire yange gye ngenda osembyayo naye mikwano gyange abali wano mwebale nnyo okubeera wano. Mwebale nnyo okubeera wano kubanga buli muyimbi ali awo kuba wano tulina connections ez'enjawulo. Twogera bingi nabo abampabula bangi. Green Daddy tubeera ffenna twogera bingi ebyokukaaba mu nsonyiwe ekyo kintu kyange ntambula nakyo mu nsonyi. Green Daddy muganda wange addira gumu naye yaŋŋamba Carol zingenda tutambula naawe kubanga tutambudde ffenna naye twesanga nnyo mabuvu lweyedda ne tutambudde naye mpaka leero yaŋŋamba ngenda ggula tebo ku shoyo oba ntya oba ntyo ali ne mukyala we naye n'agamba kyekiro tagamba ogenda kutujjamu tebo bbiri nakigumiza ate nga muyimbi munnange kubanga oba toli muyimbi tosobola mmanya betuyitamu. Esente ozikuŋŋaanya ku stage si kyangu ate abayimbi b'e Uganda tuzifuna kuki okusinga ku stage. Bwentunuulya Morgan kwegamba bingi byensobola okwogera ku bonna tulinaye mu rehearsals. Omusajja oyo akeera ssaawa 2 ng'ali walize nga sinnatuuka ava wala naye yaŋŋamba Carol namugamba twogere ku bya ssente. Yaŋŋamba ebya ssente tolina zojja kumpa Carol naye oli muntu wange bya ssente bize ebbali tusooke tukole omulimu.
Chosen mbadde naye kuva dda wena mmeetingira kubanga Chosen yakolako ne Judas edda naye omuntu omulungi gy'eni ambabula wano na wali tubeera naye ku jimu so yo blood wange nnyo. Chosen gondalula nnyo zinisa amazina naye nkwagala nnyo mwebale kumuwagira aba tulabako ba she's talented mwagala nnyo kuba ayimba nnyo ate kino tugenda kikuba mpaka wa Chosen blood, no, Chosen Becky, because Chosen blood mumaze. Kakati n'abantu benjagala okwogerako mazikirize mbogereko. Omukyalo oyo gwe bayita Winnie Sokoyi Mukemu. Omukyalo oyo ku byendifuna byonna sorry. I don't care about makeup. I'm sorry. Wow. Omwana oyo nagenda tukaga nze wano wendi today lwa mwana oyo fenna twali bayimbi kubandi naye okumiitinga bano bonna yali mwana ono naye kati nvuga emmotoka emusinga naye kubanga ye singa si ye nzijukiranga mutawaanya ng'akubira essimu kalo jangu Golden Baniga nawe nze sagala byakuyimba n'atakoba n'ankubira paka wenajja naye kati nze ndi eno ye nebyokuyimba takyabiriko naye tukyali ffenna kubanga njagala bwendifuna eziwira mbeeko kimukolera ini webale nnyo sigenda kwerabira kubuli ekyo enakuzaako saidi eri bangi because bona abali eyo nina story nabo mwanansonyiwa okubanga akaba kubanga nina connections z'amaanyi nabo mama nge anti Jini Nakachwa oyo yanjagala okuva bwe yandaba ku Bati Valley Theatre oyampita muwala we n'ennyumba ewaka yazimba n'ateekawo ekisenge kino kya kalo era bwe ngenda ngamba muve mu kisenge kya kalo buli we nali siina ssente za mmere za ngoye oyo aleeta obugoye okuva mu Amerika naye nga yakabuleeta asooka gamba kalo nja kwambala kano so mama wange nsiima nnyo tineka kati tonvangamu ku saidi eno ngenda kusooka njogere ku mwami oyo sebo mbadde nsaba oyimukewo katono nsonyiwa okuyimiriza omwami oyo ebyaddala simumanyiiko bingi nnyo naye omwami oyo yajja nga wulidde konsati yange nti batugitadde leti tugitadde n'agamba Judas nti oyo mwannyinaze ngenda kukola buli kisoboka paka nga konsati eno ewedde. Omwami yakubye t-shirt ziringa 10 si ku ssente zaffe wabula zize ankoledde ebipande ankoledde boards zetutimbye buli wamu ku ssente ze nga tetukomye okwo bino byonna bimulaba wano ne wabweru naye ebyokunywa bimugenda okunywako omusajja oyo siina bingi bemumanyiko naye nja kwebaza tiweebale nnyo so weebalire ddala oba oli abasinga tobaddeewo n'alibiiseemu nti Abbas designer wange
bino sijja kufuna balawo enja byogerera mbadde nkwebaza ssebo weebale nnyo nenzira nga sirina ssente n'onkolera engoye tokoowangako weebale nnyo. I appreciate you so much. Kakati wanewaddako munansonyiwa sisobola kwogera nga ndi waggulu. Basewo ne banyamba abaana bawano kalo nantongo kyendi leero Ajiketi yanfuna ndi mwana muto ddala nga bingi besimanyi namutawaanya ne bamulopera kino ne bamulopera kiri kubanga bwe tuba abato bingi byetusobya nga tetumanyi bingi byetukola nga tetumanyi naye Aji teyangobaako ntambudde naye paka leero bingi bamugamira nannenyanga omwana neetagambangako nti omwana oyo anfiire naye nga teyanzaala nti taata wange wa musaayi naye yanzaala okuva lwe yandaba. Haji simanyi byonna kino kyendi kubanga ggwe okunzikiririzaamu kati awo ontuusiza ntudde n'abanene wano kubanga ggwe weebale nnyo ssebo weebalire ddala n'endwala nodduukirira kasina kyakulya nodduukirira neyanzikise. Maama wange ono kavere kusaasira maama Kabina akokokake weebale nnyo okubeera maama gyendi nasolanga wuwo nga sinafuna nnyumba naye nkwebaza nti obadde otonjanjengangako bingi byogerwa ebyo maama aba amanyi omwana we era ne bwensobya nkomawo naŋŋamba Kalo era nkubira nejo yankubira neŋŋamba Kalo waliwo kyendabye naye waliwo tinewati so yo maama weebale nnyo kubeerawo weebale nnyo kunjagala ne Muzeeyi Sserugga ate oyo ye naye taata mulala era mwagala nnyo baba yawe ng'ekamwaki bamuyita nze nnaaba kojja wange kubanga wambogo. Weebale nnyo taata opportunity giwampa okuyimba naawe kuba oluyimba lwewampa lwakyusa kinene mu career yange era ndi kusiima obulamu bwange bwonna. Weebale nnyo nakuba wano obwaleero Momo sweet mole weebale nnyo wabula nkutawaanya ono ye naye olwa lugoye ng'alulabye nti tebunyumye ajja kukuba essimu naye mwana wange oyokya onoterezaamu Kalo wano okyami waki oyogera ebyo tobyogera ebyo bireke. Era nze bwenkola interview yonna mba nina essimu gye nninze kyoba leero njogedde biki mba nninzemu amankobira nga Kalo wakoze kyaki. Weebale nnyo kumpabula weebale nnyo butankoowa nja kulandagga nnyo. My daughter Mary Bata, thank you so much. Weebale nnyo okubeera wano oyampita maama tekikyusangako. Weebale nnyo weebalire ddala. Brother wange Bruno K aliwo yasangamba sister wange nze ndi naawe mu buli kimu era tiketi zange azitembeeya. Bro yakantumbira tiketi nga za miliyoni 2. Weebale nnyo weebalire ddala. Sandra Lian weebale nnyo bannange akateeka nzireyo ku mulamu. Judas mali nano kuba wali naye oyo kyali wange. Judas weebale nnyo nkutawaanya
fetuyomba netukuba emmeeza ng'abantu era naye Judas takyawangako tanvangamu. Oyo gwolaba bwe nalwalanga nga nkyali oli mutototo nga neebaka ku ye nga webake wano oyo abaddewo mu bulungi ne mu bubi. Nze ne Judas tetugenda kwawukana oba tutya buli kyenina tulina okigabana batya babiri kuba tuvudde wala. Nina ebinene byenjagala afune kubanga asacrifice obulamu bwe bwonna kubanga Carol yava ku buwandiisi bw'ennyimba buli muyimbi gwe yawanga oluyimba ng'amugamba ng'otuwa bibi nga tosobola tuwa birungi ng'olina Carol yanagisa ebbali tutowe n'endongo. Buli kyenina buli kyetulina ekitono tukirwanireko batya. Weebale nnyo munange era nsaba Mukama atujje ku eno level atuteeka awalala ate nzikiriza nti agenda kikola. Kakati nzira ku mulamwa guli mikono gyange abayimbi bonna gwesimenye mwena mbaagala. Kapa wange yaŋŋamba papa yaŋŋamba Carol concert nga bw'ogitaddeyo kyonna kyeweetaaga oneetaaga bwe ngamba bugambi sawa best nja kubaawo. Webale nnyo aba webalije ddala Rose wange lati wizi oyo muyimbi wange ate kayimba so webale nnyo byonna neekanzireyo ku mulamwa. Bannange bannamawulire webale nnyo okubeera wano. Bapresenters bonna abali wano bambi mwebale nnyo kuposhinga brand Carol Nantongo kati omulamwa ogutulesi wano olwaleero. Basabo ne banyabo nga 6 Desemba nina concert yange esookedde ddala mu myaka 9 gye nnyimbidde. Obuyimba mubwagadde kuba Mwandaze Love gye mbeera gye mbadde mpita gye nkolera ng'ennyimba muzaagala. Kale ne ku luno nga 6 Desemba nja kubasaba mumpagire. Njagala kuweesa bakama bange ekitiibwa. Balaba omwana waabwe gwe bavujjiridde ng'atuuse. Bami mujje mumpagire nga 6 Desemba ku Hotel Africana. Ate nga 8 tugende e Masaka ku Maria Flow. Mujje mwenna mujje mu bungi kubanga kyensinga okumanya kwe kuyimba. Ngenda kuyimba. Sagala nnyo kupreachinga bintu bitali nnyo bya kuyimba naye kuba ekintu kyensinga okumanya kuyimba kyenjagala okubawa. Mujje nga 6 Desemba nsobola okuba show ennungi kubanga betuli namufumbiro n'omukulu oyo n'omukulu John K the writer byamaanyi. Bami mujje okuyingira emitwalo 3 ordinary, VIP emitwalo 10 at tables za milioni 3. Then e Masaka kuyingira emitwalo 2, VIP emitwalo 5, tables za mitwalo 5. Bami mujje mundaga omukwano. King Saha abadde wano wadde taliiwo agenze naye mwebaza nnyo kubanga King ye muntu naye gwe naakafuna emabega kaawo naye ate anjagala nnyo. Amposhinga buli lunaku ampandikidde ennyimba anzikiriza yaŋŋamba nti sinnayimba ye mukyala we sinatoolako. So webale nnyo King. Thank you so much for believing in me. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Douglas, thank you so much. Mwebale nnyo bannakubita essimu nemugamba badde nsaba obeerewo owazze. Basponsazi mwenna ngenda kuddamu bebaze na buli muntu yenna ali wano mwagala nnyo. Thank you so much.